Bino byo byowulira by'okuleeta omwana obiwulirako byo? Ekyo nkugambye, ekyo tokyo ne sale nakimugamba nti toddira kye twalwanyisa ne tukivumirira ate ggwe n'okireeta. Tokkiriziganya nakuleeta mwana? Lwaki amuleeta buleesi? Lwaki omwana teyeereeta? Lwaki teyeereeta? Kakati amusi yaleeta Museveni. Oyagala akola atya? Ne sale omugamba otya? Namugamba nti lwaki akola bw'atyo? Olwo aba atusatinze ddawu bw'aba ayagala kukuuma bya bugagga bwabwe. There is a lot of generals betwayinza okusolo kingi ono kati jangu okuumesa oyo. Okusinga omwana? Okusinga omwana. Omwana gwe twasanga mu nasale. Kakati sale bwamugamba taleeta omwana yakuddamu ki? Yanamanya bwana alwanagana nabyo. Yena akwesonyiwa? Togenda kumulaba. Yanamanya byanalwanagana nabyo. Naye ng'ebyo bagenda kulwanira mu ggwanga lyaffe. Olw'eggwanga tulifuuye mu ŋŋombe. Olwaleero ddenge eri mu maaso awo. Omukulu yalaga omwana n'amutunuza mu sseppiki bw'atyo. N'alaba ebifi ebirimu. Oli yagamba nti ng'oyagala okuza omwana ekiwowongole ogambe nti gw'oli nsikira. Sokole kamale yatunadde mu sseppiki? Mwoza yatunadde mu sseppiki. N'ebifi n'abiraba. Era n'atandika okutambula ng'alengedde sseppiki gy'agendako. Kaakati tenabaga nti nze ndabawo emirambo ebiri egirwanagana. Nti politics ono bw'anaakaawa omukulembeze akulembera North Korea omulaba yatta kojjaawe n'atwala obuyinza. Ekikulaga nti talina Luganda, politics taliko luki? Luganda. Kaakati bw'anaalaba nga kitaawe alinga atamulemesa yoono yennyini yajja okutomula kitaawe. Biri bitono. Ate oba bwegunaaba bwe guti ng'ate omuzeeyi akyayagala entebe ng'ate omwana apesuwinze n'amaanyi ate bujjakkeereja nga baga ti Muhoozi ye yakubye kitaawe essasi Kabila tomujjukire Congo. What country that will be? Kisiwulidde. Nze nkiwulidde. Uganda ogirabira wange eri mikolo gya Muhoozi. Uganda ogirabira wange eri mikolo gya Muhoozi. Tennaba kubeera sinaba gitunuulira. Teriyo. Omuntu atalina besi simulaba. Ani atalina besi? Jeno? Jeno kati tennakugambi kyogoberera nti tuve ku buwagizi bw'abantu tudde ku buwagizi bw'amagye. Tetuyomesa. Your position togira nti kati eyungudde esobola n'okubaggyako obuyinza. Ani kyenjagala okugamba ogwe mukisa ensi gwerirabirako nga Yesu akomyewo.